Jjuzi natula ne Susan Makula. Netuchaza Kasuku. Kasuku yatukubira simu. Natugamba bino biki. Kasuku walugave yali abuuza Namakula. Susan. Nambuza biki byenda ba. Gwaba mbulira kitufu wamma. Muko mwatabukamu. Namugamba jangweka. Yengeri okay yali emwanukula. Najje waka. Atambula n'essimu ye. Essimu ye eriko live ze. Nasanga nga tuli comfortable, tuli happy. Buli kimu kitambula bulungi. Nagamba naye abantu bangi bali eyo. Bakkiriza nti mwayawukana. You can imagine how much time wasted. Abantu bakkiriza. Nabo wansi, nabali wakatikati, nabali waguru. Bakuba amasimu nga batubuuza. Are you okay? Nabulu engeri gya kitandika mu kikubuuza. Neno mbuze ne kubuvunaanyizibwa bwe nkumanyiiko. Ojjawo obudde obulaba social media.